wabale kuweleza mkulu Emma Rambi chino sabadla kutuwele mwetsi na mwurundi insha Allah chino chigendie edipuli mtuwala wa programu mwambi mwabale kula programu tuli wanji ni chiensaba mbili ajira wambi ya funemu chio kuhiga funemu vio kuhiga wanga mwurimu vinji vinji wabanji baweleza vinji vio tula wa mwurimu vio kuhiga tuyige omchala wambi tisabadla msasile ni familia ni mwa omutu goma yito musembeza mumbera wetyo kati daba wafiri double kam chakane chivu kachini mwambi kati vio vigendo kubwa vuyonde nchia ebigendo nyakula obusimu bw'abantu abadde afunye chance oba banneyo kati obagenda muyamba batya ekisooka ti ekinafu abadde afunye chance agenda afuna ssente za kukakeeka kati laba tusabalira abasaasira abaseeko okusaasira ku lwakubanga ne Uganda yaffe yeetuuse ofunye omukisa ofunye akuyambako olobedde mu gaapu bannaye Emma webale kuweereza webale kulwana lutalo lwa titi byaniwalakira omusajja bannaye aleka abawala abato gyetuli wakyi agenda kuba kadde nze n'omusajja munenya baleka abaana abawala abato gyetuli tuli wano tu. Naye bannaye wakyi agenda kuba kadde naye ng'akirabe lee bulijjo bagamba abakadde be balina amagezi kati naye kakirabe feba tuleka wano tuli wano noma Emma webale tuweereza nkutumidde nnyo nze bampita Mariam sinzidde wano Saudi Arabia batunoonyeeko assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu wabula waswa omukazi eyo neeyo gundi neeyo famire ye wabula oba bagenda kubasiba babasibe waswa tubeere eno ku kyeyo omuntu tamanya mbeera gye tuyitamu kyokka omuntu w'e Uganda abeera e Uganda yalowooza nti eno esente tuziyoola buyoozi naye omukazi nze wali mu kusooka nali mmanyi we balese gundi ddirwa eyo okusinga ennyumba nali mmanyi agenda giwakanya naye omwana omwana amufuga atya ne batuuka n'okusinga ennyumba y'omusajja ne babawa ssente ate ekisajja ne kigamba mbu ssente baazibye wabulo babivundira mu kkomera the good thing is omusajja alina ebiwandiika alina ekyapa oba bigenda kuvundira mu kkomera bigenda bivundireyo assalamu banange nayo mbadde manyife abavubuka fe tukyalimu eddalu ery'okukola ebintu eby'ekisirisiru bwebityo naye neeba maama oyo omukazi yandibadde ng'awamaka kabbaawe ekitiibwa n'akuuma amaka nga mmanyi bbaawe agenza okukola akomawo naye naye akyali mu bintu eby'ekito ngaatuswaziza bannange yakuzibwa atya kale ekintu ky'omwana oyo omukazi liryani kyantakula omutwe naye ng'akaseera kange ak'okubeera ku ssimu nga katene kyantakula omutwe ne mpulira okwabika bwabisi ate kino nakyo kyensuukiriddeko bannange nga tuswala abakazi nga tuswala bannange oyo mukazi simuyita na mukazi oyo ndowooza bamuyite oba tumuyite ki omukazi atalina amagezi amanyi abantu we babonaabona ebweru nga bagenze kuyiya ssente bakolese mu maka bali kusindikira ssente buli kimu oze mu bibyo kale singa naye agenda ku bweru n'agenda n'ayiyako Hi waswa. Nze ndowooza nti abakyala b'e Uganda eyo bagudde eddalu. Kati omukyala omukadde oyo yagwa ku muvubuka amuyita hani. Naddamu n'aleeta muzeeyi we n'omwana we. Ne batandika okwonoona emmaali y'omusajja ali bweru akola bannange. Kati omukazi agenda kukola ki? Naye ndowooza alina eddogo. Olaba nga bamuyita hani ate ng'abakyala abato omulenzi age ayinza okubafuna ng'ayita oyo hani nkwatibwa n'obusungu omuntu akujje mu nnaku akuleetedde omwana wo ate omusajja oyo bambi mukakkamu musajja oyo mwenyini maali
Bambi musajja muntu mulamu nnyonze. Sirabanga ko musajja muntu mulamu ng'oyo. Katonda ajja muwayo esente endala. Naye aba agobe. Aleeta omuwala omuto. Naye ate n'omuto naye ajja kubeera wansi waswa. Kale waswa weebale kutubeezaawo. Nga bwe tuba tuli boodi wano nga tunoonywa waswa. Sula bulungi. Bye. Yaleko Mr. Emma webali tuweleza. Neye mnange mami kabugunga yalaba. Mnange tolabanti okuva ku kyeyo. Nebakutusiza mu bizibu. Nga wakatuka bwoti. Nebakutusiza mu bizibu. Mami kabugu yalaba neye mbele ya mutukako. Nekirala. Omukazi mukulu nekasitaye yettira future ye. Ne mutabani we. Nekirala. Nebaza mwami kabugo okubeera omuntu mulamu. Kuba ebyo byonna okubeerawo n'asigala ng'akumye obuntu bulamu bwe. Weebale tuweereza nsigadde nze. Joweri ewa ne Sauda Arabia. Mange Emma, ndabye show yenu. Ensi eno nga nzibu. Hihihi. Banno ndi over 60 naisirabanga ku mukazi omusirungu oyo. Mukama ansonyiwe. Omukyalo oyo baamuloga baamukola biki. Nakulera ddala ekintu ekyo n'asayininga empapula ate ng'amanyi alaba obuyaaye bwa mutabani we, alaba obuyaaye bwa bbaawe, ne bamubbako embizi era n'atamatira nti abo abantu bakyamu kaabagobe oba ye kubira enduulu nti banange mumponye bano abantu baagala kunzita. My goodness, bambi bana abantu bakyali bantu mu nsi muno babafuuse ensolo. Omwami akulese makaaga amalungi akuweereza ssente yoka n'oleeta ekisajja ekyedda nedda nedda ekitamiivu ekizibu nakyo n'okiddira nti kubanga tolina musajja. My goodness, abantu baba badde ki? Ate kindumye nnyo kuba nange ndi London. Ndabye omwami bambi akomyewo obwovu eno yagala otuuke waka. Someone welcomes you. Naye omwami ng'omukyala musukanamuwa chai tanamuwa mazzi okunaaba amusookezaako ebizibu by'ennyumba bawo sente yaziriya yakuba ziriya zaali mmere ng'ola tamuweereza sente ezimumala naye n'aleeta ez'ensolo n'aziteekaawo. Oli namuwa ebipapula tasomyemu takoze akimanyi nti abo abasajja abo abantu abo emiyaayo eyo tebasobola kuzaawo sente ezo ng'akiraba akiraba te yali abeera nabo. Oyinza otya kuba mutabani wange n'onkwata bw'otyo mu feesi nga muyimiridde mu feesi? Kisoboka? My goodness, kisoboka? Ninkutrustinga nkugatoddangayo nsiddanga mu kulaba obulamu bwange n'olema ninkuyitira poliisi wadde nakuzaala. I'm sorry to say that. Ninkyala yenna n'afaanana yenna atalowooza n'afaananira ddala yenna alinga omulambo ogutambula n'atenyenyaako n'atalowooza gavana w'abantu tugenda kutuusaawa. Ne batuuka baasookera ku mbizi engoye buli kimu bakitunze ngatto era n'ennyumba n'osayininga really? Bannange kati ensi tugitya kubanga abantu tebakyalowooza ng'abantu. Munnange weebale show eyo ema bandise n'oyo omusajja bandi muse kuwulizaako ddala obujulizi. Weebale nnyo okuyamba omwami oyo oba mwami anaataasa ennyumba. It is going to be a big struggle naye mukama mukwatireko. Thank you very much. Emma, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manange Emma, namanya nze Aisha Ejodani. Naye Emma, lwaki abakazi tetwewummuzaako? Omukazi yafuna omusajja omulungi, amuwa emirembe, kyokka n'aleeta walakira. Bannange, kale byewuunyisa. Kale n'oyo omwana tayagala kukola, banne utayagala kukola mu nsi eno. Guno omulembe, buli omu alina okuba nga weekolera, weebereremu weekolerere. Okitegera okwagala ebintu by'amangu bannange si kirungi, si kirungi. Kati yafunamu ki? Yatunda ate kitaawe n'azimubbako. Okiwulira? Kale bannange Emma, nkwagala nnyo, weebale kutuweereza mukwano, nkugoberera nnyo. Nsigadde nze Aisha Ejodani. Emma.
Emma gamba kikansubire nti oli bulungi. Webalo kitambuza, webalo tuweereza. Fetuli eno Saudi Arabia, bampita sumini, ndi eno Saudi Arabia. Nkuwuliriza nnyo bambi, naye kano kuwatuweereza baba, kakabi. Kano kuwatuweereza ak'olwokusatu kano, akamuzeeya yasinga ennyumba y'abandi. Aha, kyo kikambwe, naye bambi nkuwuliriza nnyo na foto tumiranga kabe Saudi. Webalo tuweereza Emma ogamba otya? Munnange, esonga yawalagira bannaye abantu ba okugamba abantu oba kiki bannaye naye abo abantu tebaakola kibi nnyo naye kizibu fe abakazi aba tetumatira mu matize bambi senfe obutamatira naye mukazi watu ate naye omunenya katuna okuba bamufoosinga kyokka bagamba samutemuzi omusajja kuba osoose okuzaalamu omwana kiba kizibu nnyo okuba okwawukana oba kisinzira engeri omwayawukanamu ati omukazi osinga teyasembeza omusajja oyo taata w'omwana we nebyo nti byandituuseewo omukazi katalina nkumiikirira nga niwasula nga talinaawo omwana munyi wanjaga musajja munyi wa mwenge yena atuuyana mwenge mwereere yarabbi waletuweereza sigadde nti zaka mu India. Emma kulikayo ewa kabugu bannange. Naye ng'oli otya? Oli otya munnange? Weebale kutuweereza. Jolijoli kansala Saudi Arabia. Munnange, Emma, nono program njeyongedde ogiyigiramu ebintu bingi. Nnyo. Obugumiikiriza ku saidi y'abakyala, enkuza y'abaana ku saidi y'abakyala, okutegeera ku saidi y'abakyala, pulogulaamu neeyongeddwa giyigiramu. Era Emma nkusuubiza sigenda kukuswaza. Bwe nnaaba nfunye amaka gange nja gakwata bulungi nga nsinziira ku pulogulaamu zizo ze tulaba. Era nkubiriza ne bakyala bannange bonna okuba abeegendereza ennyo mu bintu bye bakola kubanga kati laba omukyala yali mu bulamu bulungi aboonoonye akuze n'omwana gwayo omwana yandimuyambye talina kyagenda mumuyamba yamukuza bubi tayagala kukola baabwe bagenze mu kukomera niwona ba basonyiye ne bavaayo tebalina ssente gye bagenda zijja zigenda asasula bbanka naye ng'omwana yaleetera nnyina obuzibu ne basayininga n'amusayiningisa byampaka kyokka n'omukazi ng'alinga zolo kati bannayinza onkwata otya nti onsayiningisa ekintu nga sikkiriza naye bannange abakyala twebeereremu kati laba agenze kubulwa mirembe kyokka nga emirembe abadde agiyina omusajja abadde amwagala bulungi era omusajja nga wuuyo olaba musajja muntu mulamu olaba talwanye nakulwana obadde akuwuliriza bambi naye ng'obusungu bwawulira bungi bambi katumusabire afune omukyalo omulungi n'ebyo ebizibu byonna mukama abimusobozesa obimalako naye nga bambi Emma abakyala tufune ekyokuyiga enkuza y'abaana naffe kennyini twekutte tutya buli owekwata olubi mu maaso ebiba bigenda kutabukira kati omukyala teyasooka kumanya lwaki bbaawe yamuwasa teyamanya lwaki yagenda okukola mbu yatulekawo ebbanga ddene teyamanya kiki yali yagenda okukola sajja akomyawo gambye akolerera fyucya yammwe n'abaana bandiba oluusi nga sinabaakabugu kazi oyo mubi nnyo nnyo kabugu asooka atwala abaana ku DNA alyoka akakase bulungi nti abaana ababe kubanga omukazi mutumbaavu naye nga ntumirako
bawuliriza bannange abali mu nsi ez'enjawulo, naye nsinga okutumira bawuliriza bannange abali mu nsi ya Uganda beebale kugula data ne balaba pulogulaamu eno. Kati nawo we mbasabira pulogulaamu bagirabe, naye nga bagifunamu olw'ensonga bateekayo obudde bwabwe ate ne bateekako ne data waabwe. Buli muntu yenna akiteekamu data Mukama amuwa omukisa ate era amuwaafu ayigiremu. Amuwa ayigiremu ali mu maka, waba abadde alina byakola ebibi yeesootinge. Tesaawa yonna bikubijjirira. Weebale nnyo tusomesa Mr. Emma, Mukama akutuweera omukisa ne kabineeti yo yonna gy'okola nayo. Batulabire. Emma ongambo otya? Naesele ya silensi teri feya na iyo mukazi oyo oba bamuwunza bambi omusajja batunze musaasira abantu abamu bambi beesiganye abantu abakulu nti babamu ku magezi naye kambi kamusirwaza n'omusirwaza n'atafunayo omuntu mulala kalaba gye bigweredde naye bambi weebala omulimu omulungi. We really do appreciate much love. Emakye waliko weebale tuweereza bambi amanya gange wapitana mga yali trans programu eri ya gundi y'omukazi oli ne ne mutabani we ne yali bawe nze ngamba omukazi talina magezi olw'ensonga ojjotya eri omusajja gwe wali naye edda n'omuleeta ate mu maka g'omusajja omulala gw'oli naye kati yadde omusajja eyali taliiwo bannaye ndaba ekyo kiswaza muntu mukulu ndaba emyaka gy'alina asana omusajja gw'alina oyo asana bana bakazi ba myaka ssatu naye muntu mukulu asana kubeera n'abazzukulu ate akola bintu biri nonsense okitegeera. Ate omwana amuwa amagezi, omwana talina mpisa, mwana mulenzi alinnya atya ku kitaawe? Baba bannaye be baba zadde oba babitaagamu ki? Omwana nga alina omumubuulirira kyakoze nga ekikyamu alina omugunjula naye omwana amutunuulira mutunuulizi oba omwana yayononeka yandi mugobye mu maka okitegeera? Nze nnenya maama maama munyenyeza nnyo olw'ensonga yeekaleeta byonna kubanga yaleeta oli omusajja ate omwana akola ebintu ntu mwana mukulu agenda akole ate nekyo ekyokusinga ennyumba kati maama omuntu omukulu like alinga 40 years plus omuntu omukulu omwana amutegerera watya n'agamba maama signing ekintu kyalaba nga kigenda mmuleetera obuzu naye bannaye abakazi waliwo abakazi nga bannaye kama Katonda yabatonda naye nga maama kyeyakoze tekiriiyo tekiriiyo kubanga waliyo ebintu ebikwasa obusungu omusajja yamukyawa dda singa yamukyawa naye nga asinga oli ssente gw'abadde naye nandigambye it's okay naye nga yandibadde eyo omusajja gy'abeera si kumuleeta maka g'omusajja oli okitegeera naye omusajja ali awazunga buzunzi mudamiivu ali ambizi kwegamba sibitegeera bulungi awo oba maama alinako kwekikyamu ku mutwe bannaye nze binnemye otegeera. Mumazima amatuufu Emma, leero sirinze nakumalayo byansono bannange weebale kubeerawo kutuyamba.
Webale nyo kuyamba abantu, webale nyo kuyamba abantu. Okimanyi nti omusajja oyo yali agenda kutibwa abantu abo. Nyaba naye abakazi ate naffe tubeeremu. Omusajja mwawukanye. Ogenda okutuuka okwawukana n'omusajja ng'owulira omukoyera nga tokyamusobola. Ofunye omusajja asobola okubeerawo mu bulamu obwo n'okulabirira n'okuwa buli kimu. Akukkiriza oleese n'omwana wo naye amulabiridde. Ate ku ssaawa esembayo ate ono n'oli gwe wayawukana naye. Bannange kiki? Bannaye Emma, weebale nnyo bannange, otaasizza omusajja oyo omusajja babadde bajja kumutta basigale nga beeyagalira mu makaage. Nsigadde ndi Annette Mary Kauma ye Saudi Arabia. Naye abakazi tweddeko, abakazi tumanye kye twagala. Naye nga ogamba otya, kansuubire nti oli bulungi era osibye bulungi Emma. Naye bannange, abasajja abakazi twagala ki? Ofunye omusajja omuto, oli mukulu wenno kalatuse, ofunye w'obeera otudde, odda ku lusajja lwe walekedde ate n'okwata n'oteeka mu maka g'omusajja. N'omwana yamukuza bubi Emma, omwana ayina empisa embi. Naye bannange, kale omwana yettidde omukisa gw'omutwala okukola ebweru. Naye kituufu ddala twawule tuzaale nga mbasajja ba mirundi ebiri kati tumaze okukiraba, kituufu? Bw'oba ng'ozadde abo bataano oba bana yonna ewa loosi oba otomedde. Ekyamusituza omusajja n'amuteeka mu maka g'omukazi kiki? G'omusajja kiki? Naye bannange, ze mpulidde ng'enseko zinzita. Omusajja talinaamu yadde obwongo, ezo ssente ze yali abbye zaali zimumala okubaako kye yeekolya ne bizinesi n'agifuna, naye bwongo butono kwebuza magezi. Kyova olaba ebibbe tebyala. Kati ndowooza essaawa zino omukyala alabe kiki ky'abadde akuuma awaka. Bamugobye, talina kyafunyeemu, yaakaddiye, okitegeera? Naye bannange tulaga wano ensi, omwana yennyini yamwekuliza amukuzizza bubi. Uganda zaabu. Bannange, kale mpulidde obusungu. Tugenda tukolera otuyanira obukadde 18, obukolera ku kyeyo gye tuli 18, n'owulira obwasimanya 45. Naye Mukama Katonda, abantu baagala ki? Babakoledde buli kimu, bakutadde mu mbeera ennungi, onaayiza musajja muleeta maka ga musajja. Kyakoze gye kiri, abagoye bagende. Babadde basaana kusiba abasajja ne babasiba oyo mwana ne kitaawe ne babasiba obutabajja mu kkomera. Bubbi. Nono kale osisinzidde wano Saudi, emabe bali kutuweereza naye bannange.